Ate mwetubyo eby'omukulu Segirinya Muhammad okujemera Bobi Wine n'okugaana okuvaayo ate mwetu okwaddressinga aba constituency ye kw'otadde ne bannayuganda olw'ebyo ebyegenda maaso mu mbeera ey'okubata. Ekintu kino ate ne Nup yakiyingiddemuko emabega kaawo bo nga bo ab'ekibiina ate mwetu nga nabo bongedde akazito ku mukulu Segirinya kw'otadde ne ssewanyana bano ababiri baveeyo bogera ko eri abantu olw'ensonga nti bingi abantu bye bagala okuwulira okuva mu bo oba kisa ekyo abantu batandika okubanga babateerawo embeera n'okubalowoozesa nti ate bandibanga batta omukago wakati waabwe n'omukulu Tibwabura era nga kwe batambulira mu mbeera eyo nga ne Tibwabura yabateekako envumbo ebagaana ate mwatu okumakinga sure nti ba engaginga mu activities ez'ekibiina ekyo Nupu kw'otadde n'okwaddressinga bannayuganda mu bikolwa ebigezaako okulaga nti bi affectinga omukulu Tibwabura ne gavumenti ye. Ye Segirinya kituufu akazito bakamutaddeko ennaku eziyise naye yandibanga ate naye alumye ejjiiko. Omukulu akyaganye okuvaayo okubaako kyayogera kw'otadde ne ssewanyana wabula bo ababiri batunuulidde ekyokubanga bafuna paasipooti zaabwe basobole okubanga ate bafuluma eggwanga ya Uganda kukyebagamba nti bagala genda funa bujjanjabi. Ekituufu kiri nti teri abakase kuvaayo kwogera naye nga kino kiyamba bo kusobola okubaako engeri gye batangazaamu eggwanga ku bintu ebimu olw'ensonga nti Nup yazimbibwa ku musingi ogwa transparency oba obwerufu kati gw'ovaayo n'osirika kituufu kiba nti abantu oba tobayisizza bulungi era nabo baba bakutunuulidde n'amaaso abiri naye yenga ekiba kiri mitu ekibeera mitwe jabwe mwatu kiba si kirungi ku side yo Progen Media.